Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwayo nyagadde mbawe ku ddagala lino. Eddagala eryo liyitibwa bukumbu. Bukumbu ono osobola omukozesa okusobola okwegobako oyo akutaddeko omumwa akwogerako ng'okozesa eddagala eryo liyitibwa bukumbu. Beera ng'omufuna bukumbu bw'oba ogenda mukozesa ku nsonga eno, mukuuleyo yenna emirandira n'obukoola byonna beera ng'obikozesa. Mufune beera ng'omwanika, mwanike eno ewava omusana mu kisiikirize abeera ajja kukala, oba omwanike mu nnyumba abeera ajja kukala bulungi mpola mpola. Kwegamba eddagala lino buli w'olyanika mu kisiikirize n'otaliteeka mu kasana dayirekiti, lisigaza omugaso ogwo gwe tubeera twetaaga. Bwe likala beera ng'olinyigaanyiga, likolemu ensaano, ensaano eyo ebeera ennenekoko. Bw'omala odinyigaanyiga funa akakebe mw'oba oliteeka, tugenda kulinyookeza bunyookeza, ogenda ddinyookeza omuntu oyo akutaddeko omumwa akwogerako ebyo ebitali birungi, akwogerako kiri akwogerako kiri. Beera ng'onyookeza eddagala eryo lijja kuba likuyambako, omuntu oyo ajja kuvaako. Bw'omala okuteekateeka bulungi eddagala, beera ng'oteeka omuliro ku luggyo oba ku kabaati, teekako amanda g'omuliro bulungi. Leeta eddagala lyaffe ly'okoze mu bukumbu, beera ng'oteeka ensaano eyo ku muliro ogwo ebeere ng'enyooka. Wano mu kunyooka beera ng'oyogera kye tuyita okulaamiriza, beera ng'oyogera, beera nga weegobako omuntu oyo akwogerako abeere ng'akuvaako. Osobola okugamba nti ggwe gundi, beera ng'oyogera amannya ge abiri bw'obeera ogamanyi, beera ng'ogamba nti gwe gundi lekeraawo okunjogerako, njijaako omumwa, njagala onveeko bukumbu nkuyege ku ggi, oba njagala onveeko bukumbu ng'enkuyege bwe yava ku ggi. Bw'otyo beera ng'oyogera bw'otyo, eddagala eryo nga linyooka, beera ng'olinyookeza ku budde obw'okumakya n'ekawungeezi. Omuntu oyo ajja kuba akuvaako. Yogera nga bw'omwogera amannya abeere ng'akuggyako omumwa. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.